Exactamente. Esabala libafe abalungi eyamannya n'eddoboozi Shamim Malende, omubaka wa mu mukyala owa Kampala District 2021 ku 2026. Shamim Malende ye looya wammwe ku Malende and Kampala Advocates, wano e Kampala mu kibuga. Shamim Malende munnamateeka wa NUP, namateeka wa People Power, ekitegeeza nti ya wabula abo abanyigirizibwa. Era Shamim Malende mbaddewo okuwolereza abo abantu abatalina mannamateeka, okusingira ddala ba victims of political persecution oba abantu abakwatiddwa mu nsonga ez'ebyobufuzi. Era abasinga obungi awo wamusinga okuntegeerera ng'ate omulimu ogwo ngukolera bwereere. N'olwekyo kye njagala okusooka okubagamba nti ate era mu kiseera kye kimu mukulembeze waffe ng'ali wamu ne abakulembeze abalala fenna wamu, ate era nalondeddwa okubeera nga mbeera ku shadow cabinet oba gye tuyita gavumenti ey'ekisiikirize, nga minista wa justice and constitutional affairs, oyo abeera mu minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'amateeka mu ggwanga, obwenkanya n'ebisigalidde byonna omwo. Kitegeeza nti ensonga zonna eza kkooti, ensonga eza poliisi, ensonga zonna eza justice system oba we zitambula n'eddembe ly'obuntu, doketi eyo nagikwasiddwa mu gavumenti eya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era mu kkowa ly'erimu ntujjukiza abantu baffe nti Shamim Malende wamu nammwe abatulaba tukyaliwo nnyo, tuli mu NUP nga kye kibiina kyaffe, nga akabonero kaffe manvuuli, ate era mu kiseera kye kimu tukyali People Power, ekitegeeza nti abantu bonna abaagala enkyukakyuka y'obukulembeze ey'emirembe ku mitendera gyonna, abantu bonna abalumirirwa, abantu abanyigirizibwa, abantu bonna abasaasira abo abatalina ne babayambako, ate nga mu by'obukulembeze baagala Uganda ey'emirembe, Uganda ey'obwenkanya, bonna tukwatiganira wamu nabo. Nga tetusosodde mawanga na madiini, tetusosodde bibiina bya bufuzi. N'olwekyo mwenna mujje, mwenna tubaagala era tubaaniriza. Kye njagala maybe nga sinaba kweyongerayo, nzize bawa updates okuva ku Parliament wamu n'ebigenda maaso mu ggwanga. Naye kansooke nkuliseeyo abalwanyi baffe bangi ab'enjawulo, abava mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo, abava mu NUP, abava mu People Power, abava emita emabega w'emitayimbwa bangi nnyo, pate nga munnamateeka omu ku ba NUP oba ba People Power, mbaddewo nnyo mu lutalo olwo nga tuwaanagana, nga tukwasaganya ne bannamateeka bannaffe abalala ne ttiimu yonna eya leadership okuli ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalumirirwa bonna, okulaba nti abantu baffe bava mu kkomera. Njagala kukulisaayo Kalangala Team, Nobian Lee,
Bana imukulikeyo Sadan Magic, Eddie Motwe, banange Dobozi lya Uganda, Kampala Lukman, banange Mighty Family, banange Ricardo, abana ba media mwena abakwatibwa okuli mbeera yonna. Ate enkulisayo bonna bonna kyuma kya Yesu, ani bashukibwa babi, bonna mbuli ango kubanga tugenze nga tubajjayo mu mitendera, nga babatera mu mitendera. Naye ate ng'ovudde kwabeera ba foot soldiers, waliwo ne akireewo kivumbi bannange mwenna mukulikeeyo okuva mu kkomera, mukulikeeyo Neto Clan. Omanyi kati nze nali ntabaala makomera na courts, kati abamba batera Buganda Road Court, abalala ate jeno court Mashema Kyenge, abalala babatera Bombo Military Barracks, abalala babatera Makyenge mu court, abamu ba Mengo. Waliwo n'amannya ge sisobola kumenya nga neetagaweta zi files abo wano mbeere nga mbasoma. Naye ekikulu kya byonna tubakulisaayo mwenna. Ate tugamba nti namba abakyaliyo temweralikira, bangi mukubye essimu, abamu mukyali kitalya wawera ddala abantu abawera. Naye mubeere bagumu mwenna, tugenda kubeera nga tuwanukula nga buli muntu avaayo. Ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti muli victims of circumstances, n'olwekyo musasudde omusaalaba ogw'amaanyi, naye naffe tugenda kubabeererawo, ate nammwe mutubeereddewo, ate era mukyatubeererawo. Nga bwe tubagamba nti system yaffe mu people power yakubeera nti tuweebeererawo. Nga bwe tubeereddewo pulezidenti waffe atubeereddewo, tubeererawo abantu abatalina, tubeererawo abantu abali mu buzibu, ffenna ne tubeererawo. Ye Uganda empya, ye Uganda ennungi, gwe mulamwa gw'obukulembeze obulungi. N'olwekyo bonna abakyali mu makomera na bonna abakyabuziddwawo, nze nga bwe nabagamba shamayi mu malende ku deski yange, ez'ensonga tuzirina, oweereza buweereza message ey'omuntu eyakugulako na kifo kigy'omusuubira, bw'abeera ayina kkooti mwajja n'ombulira nti kkooti bw'eti, ffeeno ku legal desk mu people power ensonga eyo tugitwala nga nkulu nnyo era nitubeera nga tugifollowinga. Ne waba yabula nga gyali tomanyiyo, ogamba gundi ne gundi yabula ateeberezebwa okuba nti nno yakwatibwa ng'ava mu kifo kino, tetumanyi gyali, ffe tugezaako okumunoonya. Era bangi munkubidde essimu nga munneebaza nti bannange abantu owange yali abuze ku nno baamukomezaawo, abalala baabatadde nga basinzidde ku poliisi, abalala babulukidde mu kkooti z'amagye e Kakiri, ebyo byonna naye tubagamba tugenda kubeera. N'olwekyo bonna abakyabuliddwako abantu abwe nga bakyaliyo tubagumya nti ffe people power, ffe NUP abalwanyirizi b'eddembe, ne tetusosodde mu bibiina byabufuzi yadde amawanga oba amadiini, tuliwo ku lwamwena era buli muntu ajja kuvaayo. Era kankozese n'omukisa ogwo okwogera ku nsonga eba political prisoners, nti Shami mu Malende tulwaniridde abantu, si ba foot soldiers baffe bokka, nti Eddie Motwe abeera ne Bobi Wine oba akirewo Kivumbi abeera ku kitebe, nedda abaana bonna basinga benzigye e Bombo Court Martial ne mu Military Court endala, abamu tebalina ku kitebe. Wabula eyo gye bali mu businesses zaabwe gye bakolera, abakyala eyo gye bakolera emirimu gyabwe nga bawagira Bobi Wine, bawagiraani, abamu gye bayoolebwa ne batwalibwa. Naye n'abantu abo tubabeereddewo era twagala okuwengera okubeera nga tubabeererawo. Bw'oba oyina ekyo kyonna ekikubulamu mu saaviisi, weesitule bulambala bw'ojja ku ofiisi yaffe e Kamwokya, oleete ripooti yo nti omuntu bw'ati ne bw'ati, twetaaga buyambi, tujja kubeera nga tukuyamba. Ate nange nga ofiisi ya Human Member of Parliament eya Kampala District, nange nga Shami Malende munnamateeka w'abanyigirizwa, tugenda kuba ng'ensonga eyo tugyongeramu amaanyi okuba ku bisimu yange, bwe batekwatiddwa olw'ensonga z'okuba nti nsiba ku poliisi ne mu military barracks ne mu courts olumu, weereza buweereza message eya bulijjo etali ya WhatsApp, saaviisi yo ejja kubeera ng'etuuka. Awo nvuddewo, weŋŋenzeeko nnasse kubawa updates okuviira ddala mu Paalamenti. Ng'abalonzi baffe, ng'abagoberezi b'ensonga, ng'abantu abali mu Uganda empya, kubaffe gye tulimu era gye tuliivinga, muyina okubanga tukyusa mindset yafenege gye tulayunda. Muyina okutegeera ekiri mu Paalamenti n'okumanya ababaka bammwe n'okusobola okufollowinga n'okubateeka ku ki okuba holding accountable oba okubabuuza byemwetaaga okumanya. N'olwekyo Shami Malende nzize mbeere nga mbawanga updates zino buli we nnaabanga nsobodde. Era ekindeese olwaleero nti ngenda bawa summary ya update ya Paalamenti okuva tuyingira Paalamenti paka okutuuka olunaku olwaleero, kubanga bangi mulina ebibuuzo bingi naye nga temulina babibaddamu. N'olwekyo ngenda bawa information eyo naye nga sinnakagendako, kansooke nsaasire abantu bonna n'amaka gonna agafiiriddwa, ab'enganda n'emikwano olw'ekirwadde kino ekya COVID
ekyatujjirira n'abo bonna abafiiriddwa abantu bwe nga bayita mu ndwadde endala n'ebizibu ebirala eby'enjawulo mwenna mwenna mbasaasira wamu abalina abalwadde abaliku okisijeni twongere kwekwasa mukama abalina abalwadde jasiti abali ewaka nga temusobola na kwafoodinga treatment tusaasirigana abali ewaka nga balemeseddwa tosobola kukola lockdown yakwatibwa tosobola kutambula ebizimbe baabisiba toyina kyosobola kuliira namunju oyiya bulamu gavumenti tevuddeeyo embeera yaabwe ereege ababaka babalemeseza okugaba yadde ekintu tubasaasiramu era ffenna tusaasiriganira wamu naye nange nga Shamim Balende mu sipeesi ya wiiki 3 nfiiriddwa abooluganda abawera 8 era nga ndi mu kuziika era munansonyiwa besirikidde olw'embeera gye tulimu tibambi ne bw'obikira banno tebalina we bayitadde okujja okukuziikirako kati covid awatutuusizza n'olwekyo njagala okusaasira naye nga tuli wamu mu mbeera yonna obuvunaanyizibwa bwaffe okwongera kuteeka abali okuteeka abantu abo abalemedde mu ntebe yaffe ku nninga okola nti ssente y'omuwoomusolo eweebwayo eyamba abantu mu kaseera nga kano akazibu abantu baagala okujja ebintu byabwe bimu mu bizimbe babaweeyo time bantumye babaweeyo ku time bajjemu ebintu byabwe mu bizimba abamu renti waabwe gwako babeere nga eshiya renti mu myezi egijja maaso gye batamu gye bagenda kutula waka nga we bamwesonyi abamu balina ebintu byabwe nga byali bivunda bali bamaze obbistoka nga basaba babaweeyo opportunity basikemu ebintu byabwe ekyo nakyo ekizibu weekiri abantu balina obuzibu obwokubeera nti balina ebintu ebimu bye balina nga basobola obbitundira ewaka mu mpolampola naye nga byasibirwa mu bizimbe kubanga abantu bategera covid agenda kutandika ndi naye agenda command n'olwekyo tugamba nti aba bakyalemedde mu ntebe yaffe tusaba muwulirize amaloboozi g'abantu ate mubabeererewo ne ssente zaabwe zebatoola ng'ez'omwe w'omusolo zireme kubeera ate kukozesebwa kutwalibwa abo abantu abatonoledde abalina nga bagamba nti ssente zaakugabira abantu mu covid naye ng'ate abantu abatono we bagenda zikola ki okuzeefunza n'ekirala abantu bantumye ti ku nsonga ya covid bakyali banyiivu ku accountability ya ssente ezaasooka ezaafuba mu covid n'ebintu ebyagabibwanga abantu byalagawa accountability tebagifunanga n'olwekyo balina okwesiga butono nnyo kinemwenu lockdown ebintu byemu anivirisa nemugaba mugenda kuyamba simanyi abalina emyaka emeka simanyi ku mobile money tebalina bwesigwa nti ekintu ekyo kijja kukola n'olwekyo mwe bwe mba mwagala mubaswaze buki buswaza mu kikole naye ffe tugamba ffe tuli mu uganda mpya kyobola twogera maloboozi gaki g'abantu awo nawo nvuddewo tukyabanja obuwanguzi bwaffe munnange tetwabuvaako kwetuli nnyo era tuli banyiivu nnyo lwakuba nti bannayuganda te banyiivu bo baatukulembera baatusookayo dda abalonzi nokyo tukyabanja obuwanguzi bwaffe tukyabanja abantu baffe abali mu makomera mu biro jemusi yawangula kansala lord nakati talayira nga ali mabwega wa mitayimbwa John Bosco Gunde Serunkuma yawangula eno Nansana talayiranga nakati akyali mabega mitayimbwa awezezaayo emyezi egiwera 7 Lutayi Olivia mwana muwala muto olwamala lwaki okutebwa ate nemuddamu ne mumukwata amannya mangi tumention but a few abalala tetumanyi mannya gabwe naye nga lisiti zaabwe tuziina tubasaba abantu abo bandi bateebwe tebalina musango gwe baakola balina eddembe okulaga ki kye baagala okukola abalina emisango mubaleete mu kkooti bawozesebwe ngeze ku parliament updates njala kutegeeza bannayuganda nti akalulu kakubwa nga 14 januari 2021 ne mulonda president ne mulonda ababaka nziza ku parliament kyovula byansigi na bigi endamu nnyo maasaawo abamu balangirwa nga 15 abalala 16 ne balangirirwa naye ekyo njagala abantu mumanyi nti wewaawo nga akalulu mwaka kuba nga 14 januari 2021 ababaka ba parliament tebatandikirawo kukola palamenti enkadde eba ekyakola okutuusiza ddala nga bano abapya basoose ne bamala sisitimu etambule paka nga bamaze okulayira n'okulangibwa mu gazeeti oba mu mawulire era ababaka baatuulira ddala ne basigala nga bakola mu konsitituwensi zaabwe mpola n'emirimu gyabwe okuva januari paka ddala omwezi ogwokutaano guno gwe twakakuba emabega jjuuzi gw'omanyi meeyi ate nga nago tebatandika kukola mwogo wabula baalayizibwa wakati wa 17 ne 12 17th 18th 19th and 20th ababaka bwe baalayira z'ennaku nnya kati ekyo kyali kikulaga nti ababaka abapya be walonda baakabeera nga balinnya ku palamenti abamu gwe mulundi gwabwe gwali gusoose nze nga Shamim Balende nalayira nga 19 omwezi ogwokutaano 2021 nga kitegeeza nti okuva lwa nnonda mu januari nali sikkirizibwa edda okulinnya ku premises za palamenti oba ku kifo kya palamenti kubanga nali sinnafuuka mubaka
omujjuvu mu mateeka aga Uganda naga Palamenti. Ekyo njagadde mukitegeere. Kyabaka bamwe bwe baatandikira okulayira, awo olubaale batandise okubeera nga bali bafulumye office. Naye ate era mu nsonga y'emu, ababaka bwe baamala okulayira, olwo ensonga za Palamenti ziba zitandise. Naye waliwo ebintu bingi nnyo era ng'olunaku lwanga 24 omwezi ogw'okutaano ye sitting ya Palamenti eyasooka. Bwe bagamba nti olutula ne babala teshamemu manendo oba amulonda ng'omubaka w'omukyalo wa Kampala District, olunaku Palamenti lwe yasooka okumutuuza mu Palamenti atandika okuteesa, kuwandiisa okuteesa, lwali 24 omwezi ogw'okutaano 2021. Ate mwana wattu kwali kulonda Speaker na Deputy Speaker. Era bangi mujjukira nti ekifo ekyo ekya Deputy Speaker ng'omubaka wa mukyalo wa Kampala District nali n'expressinze interest yange oba nga ndaze okwesimba ku kifo ekyo nga neetaaga obuwagizi bw'ekibiina kyange, kate okubeera nti endoosinga nga kandidaati waayo ku kifo kya Deputy Speaker mu Parliament. Era ndowooza abamu gundi mwazira ba flyers era ne muzitambuza. Naye ensonga eyo nayo yakola yagwawo etyo olw'ensonga nti pate yasalawo nti engeri gye tuli nti tweteekateeka tukyabanja buwanguzi bwaffe tusobola okugira ng'ensonga eyo tugitadde ebbali. N'olwekyo ng'24 twalonda ba Speaker ne tulonda ne Deputy Speaker, omumwe mwalondebwa Jacob Oulanyah ne Anita Among Deputy Speaker bonna ba NRM ne bawangula. Naye bwe tubeera nga tuli mu Palamenti tulondera wamu. N'olwekyo abantu abo bwe baalondebwa ye sitting esooka ya Palamenti, kubanga Palamenti eba erina okukubirizibwa be bayita gwe mwandiise nga chairman wamwe ne vice chairman wamwe mwena ababaka temubeera nga mukubiriza Palamenti. Y'ensonga lwaki olunaku lwe twasooka okukola ki? Okutuula. Kakati olunaku lwa 28 ogw'okutaano ekibiina kyonna ekiba kiwangudde oba nga kyekiri ku side gye bandiise opposition nga kyekisinga ababaka mu Palamenti kirina mu mateeka ga Uganda kikkirizibwa okuba nti nno kyekikulira oludda oluwabula gavumenti mu Palamenti okugiteeka ku nninga nga bwe tubanja obuwanguzi bwaffe n'okulonda abantu abagenda okukulira obukiiko obumu mu Palamenti obunassa gavumenti ku nninga n'ebifo ebimu eby'enjawulo. Ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ne leadership yonna eya Nuupu kyakolebwa nga 28 omwezi ogw'okutaano. Palamenti yammwe ennungi gye mwakalonda yakatandika okubanga eyingira Palamenti okukola wano nga mmeeya gwako nga 28 ogw'okutaano. NUP ng'ekulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe yalonda obukulembeze bwayo mu Palamenti, era ng'obukulembeze buno bwe buliko lead of opposition, bwe buliko chief opposition whip. Lead of opposition esijja munyo mwena mumumanyi yabakulira oludda oluvuganya mu Palamenti. Ate era mu kiseera kyekimu chief opposition whip yateekateeka ababaka okulaba nga batendinga Palamenti n'opportunities nyingi eby'okwalokatinga offices okwo bingi be baabakulira opposition mu Palamenti. Obukulembeze obwo pulezidenti waffe yabulonda nga 28 May n'aweerezaanya amannya ago mu Palamenti. Era bw'aba abalonza abantu abo alonda n'abakulira committees ezo zemulina mu Palamenti, kw'olwo lwe yabalonda era yabalonda ng'abasingako obukulu lead of opposition bwe mba abadde temontegera mutamathea Ssempuuga honorable chief opposition whip ye honorable Nambeshe commissioner wa Palamenti atula mu Palamenti nga commissioner ku lwaffe abaludda oluvuganya ye honorable Francis Zaake. Mbawaamu bamu sisobola kubawa bonna olw'embeera. Bwe baawa okukulembera akakiiko ka COSAS kemuli akakunya ku mbalirira ya gavumenti n'ebisigadde ye Joel Ssenyonyi honorable omwogezi w'ekibiina. Waliwo akalala akakiiko bakayita ka Public Accounts Committee nako kateeka ku nninga kalondebwako honorable Ssegona n'Asumani Basalirwa honorable. Kitegeera. Akaloko Government Accounts Committee akateeka ku nninga gavumenti ez'ebitundu ensasaanya ya ssente n'ebisigadde kagendebwako Oweekitiibwa honorable Lutamaguzi Ssemakula, ate era n'abeera nga y'omu ku bakatuulako. Atukiikirira mu Pan African Parliament oba mu Palamenti ya Africa yonna leadership ya NUP yalonda Oweekitiibwa honorable Samba okubeera nti atukiikirira mu Palamenti yes ya Africa.